Faridah TV yuji mwasibye mutya muli mutya bagifollow nga namwe abagyekumirako bana amawulire agaba gatambula okwetwala eggwanga Uganda aliwo ekifaananyi kitambuzibwa ku social media abamu kibagamba nti taata wa baby wa Nakazibwe Nakazibwe yazemu n'afumya ebifaananyi by'omwana we abamu kati bazemu kubanga bamuwa bataata ab'enjawulo ojjukira gwasooka bamuwa bataata aba buli kika ngenda kuba nkulaga ekifaananyi ekyo maaso ndowooza okirengera kibebe kirabika bulungi kiri so cute kirabika bulungi baaba musubscribinga munyige kade mbebaza mbagamba nti muli babode nnyo gwatamba kubanga osubscribinga ate nfollowinga kubanga buli lunaku nteekayo updates eziba zitrendinga ndowooza omulengera baby Nakazibwe yatadde lafiya n'ate ebifaananyi eby'omuto ekifaananyi kyekyo ekya musajja mukulu yo gwe watambuza kadde kano ku social media bwetegeeza ku mukutu ogwa Twitter kimu ku kifaananyi ekitambuzibwa Facebook ekimu ku kifaananyi ekitambuzibwa ne ku mukutu gwa Instagram likinga commentinga abasinza mu ggwanga erya Canada mbatumiddeko n'embeebaza ne mbagamba nti muli bamajjukira Geoffrey Lutaaya yavaayo ne yeebalamu ensonga zonna nga bannaye omwana si wange temunnyingiza bintu byammwe muzaffalu temuteeka bintu byammwe yabyejjamu musajja watu Lutaaya abayeyi bali bamufuukidde ekizibu omwana nga bamusibyeko Lutaaya tiyamala kukola vidiyo n'avaayo n'asharinga luvidiyo nga bagamba mulekera Nakazibwe ye nga tanyiga Nakazibwe teyanyiga wadde Lutaaya gwe kyalumiza musajja watu ng'alaba bintu bigenda bibeera serious ndowooza ng'omukazi bambi ng'amugamba yobaako kyoyogera kiralifaayi ng'abantu bajja kulowooza nti kituufu oba tovuddeyo kukola ki oba tovuddeyo kwogera ku nsonga eno kati ekifaananyi ekirala mukirabye bazemu kubanga baleeta ekifaananyi ekirala waliwo ekifaananyi ekitambuzibwa ku social media ebisesinga bagamba nti awali omukka tewabula muliro kati ono omwami ye yaani gwe batambuza simanyi oba muntu kyasomola ebyama n'abikola kinaabifulumya simanyi wabula naye nga ekifaananyi kino kibafulumizza bakifulumiza oluvannyuma lwa Nakazibwe okufuta ebifaananyi by'omwami we by'omwana we olunaku olw'eggulo olwaliro bafulumiza bifaananyi bye balumiza okuba nti no bya mwami we eggulo bwabadde bwakawungeezi Nakazibwe yatadde bifaananyi bino ebya bebi we jjukira bebi we kati ebbanga lyeryo atandise okubanga atuula kati bafulumiza ekifaananyi kibalumiza okuba nti no ye taata w'omwana ngenda kubanzamu kikulaga mu maaso ngenda kukikuteerako ku screen oddemu okyekkaanye ekifaananyi ekyo ekifaananyi ekyo wano ku Faridah TV UG subscribinga nyiga kade likinga commentinga subscribinga nyiga ku kade jjukira teri yamanyi mwami wa Nakazibwe gwalina essaawa zino ekifaananyi kyekyo ekitambuzibwa akadde kano gwalumiza okuba nti ye taata bebi yoyo bwatyo bwafaanana bunoke kawedde mudda asinga ga bunoke kati atayipinga bwadiriitinga manyi bamusibangako bunoke Nakazibwe n'agamba nemulekeraawo bamba ne bikola ki nabyo ne biggwa kati ono omusajja simanyi ani asomodde bintu bino okubireeta ku social media naye nga jjukira biza oluvannyuma lwa Nakazibwe okuddamu okutimba omwana we ku social media yasooka n'amutimbayo katono ku social media ogwasooka ndowooza ebisebo obanga yakamuzaala ne bamuwa Patrick Mukasa kosa ne Geoffrey Lutaaya yazzeemu n'amutimba olunaku olw'eggulo nga wayiseewo akabanga yatadde lafiya n'akola ki n'amutimba zinabadde manyi Nakazibwe tagenda kuddamu kutimba mwana we nakyewunyiza nnyo okuddamu okumulaba ku social media yeewadde bannayuganda mwana bammwe bataata bonna bye baagala naye ekyebuzibwa ono omwami nga baleeta afulumizibwanga kifaananyi ku social media taata w'omwana ono omutuufu omwami ono kubanga ekifaananyi kitambuza nnyo ku social media mbadde sikirabangako kyo nga kitambuzibwa gwe gusookedde ddala okukola ki okukiraba nga kikola ki kitambuzibwa ku social media gwe gusookedde ddala okukiraba musubscribinga munyige kade omutoyo oyo bagita Faridah TV UG mbebaza ne bagamba nti muli bakabi nnyo kubanga munfollowinga comment section weeryawo oba kapuntira mu comment section atusigalenga onfollowinga bw'abanga ye taata w'omwana omwana yatwala kala ya taata baaba onaawulira
Onaawulira ebyama bijja kuvaayo tujja kutegeera ekituufu. Ajjukira Nakazibwe jjukira omwana yamutadde mu kamera ndoza omulengera gwalumiza okuba nti ye taata w'omwana owa Nakazibwe. Bijja kuvaayo ebyama kubanga kati omwana jjukira yamutadde mu kamera ate aneekwasaani. Ebyama bijja kusomokayo mpola. Bijja kuvaayo ebyama ate ebituufu. Amazima gajja kumala gazuuke gaveeyo. Like no comment nga to subscribing. Mube bulungi mweraba.